bwe ziwerera ssaawa 12:15 ez'okumakya nga Shamal Nakabuye yafulumye dda enju okweyuna olugendo lwe olw'okumutuusa ku mulimu gy'akolera. Nakabuye nga mutuuze w'e Ttula mu divizoni y'e Kawempe asooka kukulula ggaali ye paka ku luguudo olwo n'atandika okuvuga. Ono alina okuvuga kilomita ezikunukiriza 16 buli lunaku ng'ayita mu kibuga okusobola okutuuka e Makindye gy'akolera. Engeri gy'abongamu eggaali y'ekulaga nti amaze ebbanga ng'avugira ku luguudo. Wabula Nakabuye alina okukozesa obwegendereza okulaba nga tafuna kabenje oba okukola akabenje. Nga wayise eddakiika nga 4 Nakabuye aba atuuse ku mulimu. Africa Oasis Africa. Mfingire mu gate munda. Ono asooka kwerongoosaako n'oluvannyuma n'atandika okukola egy'olunaku. Mu mboozi yaffe naye Nakabuye atubuulidde engeri gye yatandikamu okuvuga eggaali. Natandika okuvuga eggaali kuva dda nga nkyali muto. Nayagalanga nnyo okuvuga eggaali lwansonga ekintu ekyalinga kinzikakkanya bwe mba nnyeze ekinsanyusa. Kyokka bwe yatandika okusoma yasalawo yettanire enkola eno kubanga n'ebyentambula byali bikalubo gy'ali. Ssente nga zibula, mama wange talina ssente, nina okusoma, tulina okulya, natunulamu nga akozesezza eggaali yasinga n'aseevingako akatonotono. Wadde ng'okuvuga eggaali kya bulijjo bwe kituuka ku muwala naddala wano mu Buganda waliwo abakiraba obulala. Kale mostly ndi muyaaye neeboola ekitiibwa kyange eky'obuba nti ndi muwala. Amu ne bagamba gwani anaakuwasa. Famire yange bwe kyatuuka kati yaguma. Mu kusooka yali tekikkiriza. Ab'emmotoka osobola okuba ng'oli ku layiniyo naye olinga kwegamba ayagala kukuutiriza kukozesa ensobi. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ekitongole kya Travel Habit Survey mu 2008, abantu ebitundu 2 ku 10 be bakozesa eggaali okutambula, abantu ebitundu 17 ku 10 bakozesa boodabooda, abalala ebitundu 22 ku 10 bakozesa takisi oba bbaasi, so nga ate ebitundu 13 ku 10 be bakozesa emmotoka z'obwannannyini okutambula. We twogerera nga gavumenti eri mu kuzimba enguudo ez'enjawulo okunaatambuliranga ab'ebigere ssaako n'obugaali bokka mu Kampala, enteekateeka Nakabuye gy'agamba nti nnungi nnyo. Kuba egenda bet favoringa obubenje bugenda kendeera, tujja naffe kweyagalanga ffe. Abantu nga Nakabuye bavuddeyo okulaga bannakampala nti basobola okweyambisa entambula endala ng'okuvuga eggaali okutuuka gye balaga ne basaasaanya ensimbi ntono nnyo ate ne batamaana budde bungi nga batudde mu kalippagano k'ebidduka. Joyce Nakato, NTV.